ya regime ya Museveni okwata ensonge ye y'Ebisiyaga katite tebacha te, mu Uganda tekitunulwa nga mpisa nga nsonga ya mpisa za buntu oba nono wabula government ya Museveni ekati kozesa nsonga za Ebisiyaga nga wiponi nga kya kulwanyisa kya byabufuzi munajjukira nti iteeka ly'Ebisiyaga lyaleetebwa era ne biwagirwa nnyo bana Uganda mu 2014 ne liyita naye omuntu yennyini eri yaliisa ate yakozesa Andrew Mwenda ne Fox Odoi okulikola ki okugenda mu kkooti era ne balisazaamu era omuntu yennyini kubanga buli walaba nga agweddwako support ng'aleeta nsonga ya Ebisiyaga era nakomyawo ensonga ya Ebisiyaga era mwennyini mwawulidde nga Andrew Mwenda ne Fox Odoi nga bagenze mu kkooti Andrew Mwenda ye mwogezi wa Muhoozi mu ggwanga lino mutabani wa Museveni so zendoza ndibandi sose kwogera na Andrew Mwenda nga tebannajja kwogera nange seetaaga kigamba muntu yenna seetaaga kubulya muntu yenna ndowooza yange mugimanyi mwenna mu ggwanga temugimanyi ndi musajja mufumbo n'abaana bange mbamanyi ate n'ensonga endala abantu bennyini abeekweka mu tteeka eryo ate be basinze okukola ebikolobero ku bantu baffe okugeza mu masomero ewabeera emizeejo abannamawulire ababyogeddeko mulabe babakwata nga babasiba amasomero ago gakulirwa mukyala wa Museveni mwakawulirayo abasegu bameka be bakutte masomero mubalaba bakumibwa mmundu bakumibwa SFC temubalaba temubamanyi era zizige wano tandike boge so baganda baffe mweba Andrew Mwenda n'abalala sibalinaako lutalo naye temunteeka mu bintu byammwe